necessary to support the proposal of the Defense Ministry. Ku lw'okubirwa ssabbiiti eno, omukulembeze wa Russia Vladimir Putin yayise ekiragiro ekyali kiragira bannansi ba Russia, naddala abasajja abali wakati w'emyaka 18 n'emyaka 6 n'okusingira ddala abali baweerezaako mu magye okweyunga ku magye ga Russia bayambeko mu kulwana olutalo olugenda mu maaso wakati w'eggwanga lino ne Ukraine era ng'abantu basoba 300,000 be beetaagibwa. Embeera eno yaleseewo okwekalakaasa nga bangi bawakanya ekiragiro kino, kyokka abasinga ku beekalakaasizza baakwatiddwa ne baggalirwa ate ne bakakibwa okuteeka emikono ku biwandiiko ebibayingiza amagye ku mpaka mu makomera gye basibiddwa. Mu kiseera kino amagye nga gali mu ngoye eza bulijjo mu Russia gagenda gawandiisa abantu ku mpaka okweyunga ku magye ng'agaana akwatibwa bukwatibwa. Kyokka kino kiviiriddeko abamu okudduka mu ggwanga eryo era bangi balabiddwako ku nsalo z'amawanga agaliraanye Russia ne ku bisaawo eby'ennyonyi mu nnyiriri z'emmotoka nga beetegula embeera eno nga n'abamu bakozesezza bugaali ate abalala bigere. Gwa amawanga ageetaaga ebiwandiiko okugayingira gamba nga visa ne tiketi z'ennyonyi gaayongeza dde ebisale by'ebiwandiiko bino olw'abantu abava mu Russia abaagala okugayingira okweyongera obungi. Abakulu mu ggwanga lya Germany bategeezezza nti bo beteefuteefu okwaniza omuntu yenna anaava mu Russia ng'adduka okuyingira amagye. President wa Ukraine Volodymyr Zelensky asabye bannansi ba Russia okugaana ekiragiro kya Putin n'obuteenyigira mu bikolwa bye byagamba nti bya kitujju. Bino ebijjidde nga Russia olutalo lwe yatandika lutandise okugifuukira akayinja mu ngatto wadde ng'eriko ebitundu ebiri mu mikono gyayo bye yawamba ku Ukraine era ng'olwaleero lwe bikubiddwako akalulu k'ekikungo akagenda okusalawo oba bigattibwa ku Russia eyawamu. Newankubadde waliwo abakyaganya okugondera ekiragiro kya Putin eky'okweyunga ku magye, wabula waliwo abamu abasazeewo okugeyungako kyeyagalire era nga balabiddwako nga basiibula abantu baabwe nga mu kiseera kino beeteefuteefu okulwana olutalo olugenda mu maaso mu ggwanga erya Ukraine. Kongere kutuusaako amawulire ago, amawulire gaffe, Gambuuze ku ssaawa emu ne Ageesigika.